عيشة ضنقا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال ربي لما أحشرتني أعمى وقد كنت سكس السانغا أزار كتابي ونو مجيد رحمه الله يعني آية ينيو كتابي تقول نتجريتا رحمه الله ونو الله قابا كستوغانا ذكر يلو نجكوه مبقى يلو ذكر يسينغا أذكار زنا يلو نجكوه مبقى وبرامو جاكوه رمتقى ato genda kusukira nguli muzibe to genda kulaba wevuze bananga lwaki atenzo nzukide ndi muzibe atenga nalinda ba aza genda kudda bweki tyo twaleta mateka gange gegali wano ngalirwa asariqu wasariqatu faqtu aydiyahuma agam no gera vira no takafako nolwalo naffe tukulesebwe tutyo ala tayera bira atukulesebwe tutyo ribera nako niye Allah mulungi alese eno nkubulire nti okusoma Qurane kyatteeka kiri kyensoso kyatteeka na kino kyatteeka okuva olwaleero funa mwalimu wo mutabani wo mukwano gwo yasaluna naye mujina wono mwina yasaluna Qurane walwesa bakita yasanna alquran nange nno mwe nasomera nakisomera mu 1963 ekitabo kino kiwangazi nze nakisoma mu 1900 ate nga sibalima 1963 kino nno kikuyamba genda ofune kubanga olwedde weebiri ofune omukyala funa omukyala mujjawo ng'amanyi okusoma Qur'an kasita ozuula nga mujjawo amaze okusoma Qur'an ebyobujja sooka biteekewa omala okugenda omugamba munnange ensomesaamu wano ali alifu ate nno birungi fe twasomanga alifu b t c lam fatahala mim kasra mim zumamu la mimu leka kashi ebintu byagonze ate mmanyira okusoma olungereza alfu ngowandika fu bau ngowandika bau bau naye bwona ofwa nga tomanyi kusoma Qur'an zikusanze oli mukazi oli mwana oli mukadde oli mvubuka oli mulema oli kigala oli muzibe aga tekimukwatako ali wonayo mulalu yekka omulalu yekka yagenda okuwona mukitegedde ekyo nga nsigazayo kimumalirize kubanga mmanyi muwakoyedda tebabalimbalimbanga nti bwolifa nga bamujama bajjanza baita bamujama babala ebitambaala kuno ku mutwe kale okusenga ku mutwe byafuddeko biri mu musingo wano bakyaka musingo kyagana kuona ttaka gyakoma obukulu nakyokukka bwaba imaamu kiwa wakati kati bwaba wetwale nekigendako bwaba disitulikiti neweraku waba mufuti kyera kuona ku ttaka abantu ngaabo tebakubuzabuza mbono bwolifa bagenda kujja baleta ebitendi fene ebyoffe bannange byabanga bidaala sekadali kidaala okirabako kisinzira owanga lyoffe butambala bikindukindu bye byakolanga ye Masaka bitooke ati Masaka bitooke ali kintu kintu tebalina ebibira abala bisagazi mbolo bajja mbu nga bakuŋŋaana nga baleete ogwoto gw'omuliro nga baguteeka wano mbu nga bateekako akabaane nga kanyooka
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على الصراط المستقيم أنزل عليك الرحم Bwamalanga bagamba mbu kwafude ali mukabuli mbu emperezo gwogendo zifuna bakulimba emperezo bazifuna era be bakuta gwendoviira mwawo ekyo nkimaze ekisembayo tusome swala eswala eno tujigayalirira niye waliwo olunaku werulituuka nga byonna byonna biganyiseka nga musiraamu yali musiraamu naafa nga teyenanya teyenanyeza shafaa zonna ne ziggwayo omwana wakulale kubasomesa owomujahi zonna shafaa zonna neza naye ng'abantu bakyalemeddeyo okutuusa nga waliga mugende mu muliro mugiye bonna abagamba ti ashadu an la ilaha illallah bagamba tunagana balabiwa tutya omuliro gwabamalawo dda gwonna agandedda mugende gwemunasiŋŋaanayo olaba abantu wano wano saagadde kulaga kiriwo njagadde kulaga kifo wano allah yagaana jahannamu okukwatawo omuntu yenna kugenda mumubengeya naye awo tebagenda kukwatawo agamba bemunasiŋŋaana nga bayinaako mwenna mubanyululeyo omuliro bamalaika bagenda kubanyululayo babateeke mu mugga gw'obulamu babateeke mu jjana babawandiikewo nti bano allah yabatadde be bantu abagenda okukomererayo okuva mu muliro kiki ekibajjeeyo kiki yeno gyosala ennaku zino wamakaera sijja kubuuza saagala kujja abantu wamma senga bakubuuza nti obulombolombo bweswala buli bumeka okatuuka goweddamu bakubuuza obulombolombo bweswala buli bumeka okatuuka bakubuuziza empagi zeswala ziri mumeka okatuuka bakubuuziza ebyetteeka muswala wajibaati biri bumeka okatuuka bakubuuziza ebyonoona eswala biri bumeka ebyo obituu obimanyi bw'oba tobimanyi ne bwona eswala eswala bukadde allah tagenda kusasula muntu kyatasoma taliyo tali olaba no mbaka bamusooka bgasoma bamalayika adamu abasinga lwa kusoma mugende musome eswala kwata ekitabo ogende wa sheikh hadadi sesanga sulaimani kaberebere mbalala lwaba aweddeyo si owandiike nti egondeza eswala ze zino emu bbiri satu abikuwandiikire obiduluse obiteeke wano ojja kuba otandise okusaala era eswala gy'olisooka nga ebyo bimanyi obalanga nti eswala yesoose mu bulamu bwo naye olw'okubanga okkiriza okuwuulira n'otandika okusoma alla batwagenda kukkiriza agambe mashaallah kalikali omuddu avudde naye kali mputtu oyo agenda kukafiiramu mugende musome eswala yammwe ate bwobanga osaala saala bulungi topapa oli imaamu oba oli maamuuma topapa saala bulungi nga bwoyogera bwoba oyogera ne allah oyinza okwogera n'omuntu omugamba munange nonzeze ekindese wano okumpala okusenda omwana wange ali bubi osobola naye olaba wano gwe bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka nasta'in inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ad-dallin amin subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim sami'a allahu liman hamidah walak alhamdu nga bw'oyogera n'abalala walillahi mathalu ala eswala yo oba oli imaamu oba oli maamuuma oba ogisaalidde wakaawo mukisenge kyo nga teryakulaba okugjako allah saala bulungi kubanga yegenda okukuyamba ebibala byonna bigenda kudduka eswala ekujje mu muliro bakutwale mu jjana nga kensoosesa okukugamba
No, look, you saw us the next in the one now gets to the chairs on yourself. In Gaspedi, associate. O Monte Yako Mokusama de Solo, who did Duca. Baba or Daddy, I did Duca for Ampola. While Grasala, you, Wamar University, or Garaku Doctor, I got your papa. Look up a gun of Tarongo se swala ebya fumbi. Jamaso okuba la sisi swala kakaru yunesi kambola ilahi lala o yunakura ame o yunesi swala ebya biyuzukiza wano ekasenge subhanaka Allahumma bihamdika shadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.